ukhrijul hayya minal mayyit. Mukifuki ile chaka soli bijanja mumpeke majeti mera. Majeti mera. Tutendani katika mtenda. Eko tutenze katika tunatenda kutoza mitondo yote. Yakoze eki? Kasoli omu kubafuko buunga tweta aga mashini erekanire kyalo kiramba ngekoze samasanyalaze watsize tutamanyi bungi pabatabirimu factory ngaleta gaune bu transformer okujirirana kukuba kasoli afuko buunga abakutuwayo mukisanga fetu kolente factory yandifananye etya yandivudde werange ekomawa wabakubayo factory ngekola bantu mu nkole ne yaffe bwe banga factory kuba kasoli mufulo buwunga bweto bwefananye katubakubwa kubwe wa mukisanga fetu kole embuzi oba byandibadde byumachi eranga bikolerwa hawa negatako tusirikirirenga ntakera tufumitirizenga ku byakole byenjawu makolero ge gatudde kutakasibwa aga gavugu venu neri makolero mwakola kasoli wakolira kasoli wotudde wanene awo nyini size wakolira bijanjalo factory lyasubira no ziranya awali ya bijanya nga wali ya binyeba wali ya kasoli yuwande meno kusawu neye nanansi aine vye unyisa munanansi mwaje nanansi mchikajyo mwakole chikajyo mumbuzi mwakole mbuzi munte mwakole nte munkoko mwakole mkoko ngatirene wafe mbantu ngafe wetukola chimochi seka tukola chimuchi mugali mwemukole ugali seka mopichi mwetukola piti mumugati mwetukola omugati yesigaliza obukugu agwana tendwe ngo lutendwa lulwe nyini gwe nyini nze okumutegereza kuno tukuru wako wa mubugenderevu tuli bagayaze bitagambika abagagga bangi batutte ebirowoozo byaffe ne tulabira abagagga wazza abakulembeze bangi batutte ebirowoozo byaffe ng'olaba w'amaanyi omutulako wenna ng'ogiba mumwetoloolo olaba ng'atalaba muntu abaali batuseko ku pulezidenti wawangaalira balina empulira gye bawulira gye bawulira nga si ya bulijjo aziifu si muntu kwata mungaro nga ajula na kuzinyiganyiga mwacha uliro baddala na ye muntu aina wabatu adde nyine nsi aina watadde abantu abenjawulo na ye basigadde bantu bannaffe wakati mu bitiibwa okubiba wa obutabanyisa mu maaso tusigale nga tukkiririza nnyo mwani abafudde bye bali tusigale nga tutendereza nnyo nyini nsi wakati mukuwangalira mukulemeze ng'omusinkanye kituufu embeera tusobola kufaanana ya bulijjo
tuka present wa today tosula kusigala mu mbeera ya bulijjo kuba tosubira nti bwawulira bwawulira ngo sinkanye mbadiruka dunabbi mukwano gwange jukira kadunabbi twena na security joyitamu ni present anamusinkana byayise mu biba bingi bateekateeka wawangalira mbutufu ng'enteekateeka yanjawulo era ya president kakireetera abamusinkanye obamusinkanye okuwulira olw'embeera etali ya bulijjo tekimujjaako kuba muntu yadde obuntu bwe ffe tukkaanya nti asigaza ekitiibwa kye basajja ba setting offices notuka mu office nga weetaaga gwe kennyini weebanja okujja kesimu nga tebaga nti gijjeeko nga nawe olabira ddala nga environment esimu neevuga mu butuufu oba tolina magezi era negezi evuga owulirira ddala nga wasobezza okifiringira ddala okuva ku mutwe nga bwe baba tebagikujjeeko kuba nasinkana president ate ndoza bo bwe nsuubira balina amasimu gye bagaleka agwana atendo ennyo nnyini nsi bwe baba bakulembeze bo batyo bwe bafaananye nga mukulembeze badde ngenda kayita akawanga waggwanga limu wa Rwanda banyarwanda bonna ne birabira nti banaye yabatonda ne bagenda balaba president ono nga endaba gibambulamu ensukka ne kuya n'omutonzi w'ebitonde tumutendereze ennyo nnyini nsi Quran tujongere obudde byonna byonoonye okumutegeera bye yamanya nti ojja byetaago bimutegeereko yabituteera omu byonna bye weetaaga okumumanyaako yabikuteera omu yabissaamu sekayina aya zatusomedde mu badde eraako esoose ziri mu suratul hajji alam tara abange gwe tofunangayo kadde kalaba lw'olaba lugatta ku yakutonda annallaha nti mazima ddala omusinzi bw'omutuufu va ku bisinzibwa ebisigadde mazima ddala omusinzi bw'omutuufu anzala minassamaai maa yassa amazzi yatonyesa enkuba okuva mu ggulu ng'ateeseteese waagenda ogitonyesa nga yalagidde abalimi bateekeyo ebimera byabwe nassa amazzi ku oda gye yayisiriza mu ntegera y'abalimi basimbye baasize mazzi ge mu ttaka lye mu bantu be yalagidde n'ameze ebimera eby'enjawulo laatusaasire ate okufumiitiriza Quran tujongere obudde mikwano gyange baganda bange Quran tujongere obudde n'ebirowoozo wennamanya okugisoma tukyalina ebbanja ddene okutegeera message ki bubaka ki mu aya ki bubaka ki mu ssuula ki oba oliawo Quran yogisome owalirizibwe n'okunyeenyomaga nti wamma nesse naffe abagezezaako okusoma Quran tetutegedde bubaka buno buli mu byetusomye swala eno yanditunyumidde nnyo muntu yanditebenkedde nnyo ng'ategeera afumiitiriza ku bisomwa birowoozo bye byandibaddewo nnyo obuwombeefu bwe bwandirabiddwako ng'ebisoma tubitegeera kisoboka tusobole okubitegeera nibwoga nti buli wiiki ntegerayo ayemwemu buli wiiki ntegerayo ayejeje emwemu njiwa obudde ntegere buli kigikwatako byanaba nsobozesezza okugitegeerako kitegeeza nti ogenda okumalako omwaka ng'oli mu aya 55 wiiki ng'ogiwadde ayejeje wala asiri inna al insana lafi khusiri eyessula ne bwogiwa omwezi kisoboka saba llah tuokwerekereza ya rabbi ebigambo subhanallah alhamdulillah n'ebirala tubiddiŋŋane ng'olubiriŋŋana olulina ensonga
ngolowoozezza ku kussa kw'ebitonde byonna naddala abantu ng'omukka gwe tusika baguyita okisijeni ne weebuuza nti naye ddala mu kuteekateeka okisijeni yateekateeka okisijeni bungi ki nga bukyangaada mwaggulawo pulogulaamu y'okussa tukyassa Adamu yaggulawo pulogulaamu y'okusika omukka okisijeni oyo nakati tukyamusika yateekateeka bungi ki Oksijeni ataliko network. Kati wano tewali. Nate kateko muka gwegono ofurumia. Osiko oksijeni munda. Nofurumio muka chika chilara. Kati wabachi nechike chilara wabachi tulimunde. Osika chino ateno ziza bidara. Otute mundo tute bidara ateno ofurumia bidara. Kati atena katika guno gofurumia nga guina ebitonde biguli indiridde. Nageza tujye kifuku maso nola ba oxygen nola ba konzisa ya abantu. Baya bitu kweka nga tujja kumalako. Olaba omuntu nga avaabye nyindo zisikabwa. Nageza tujja ke kifune tubirabako. Era tusasira nyebyo nobirabako onyindo kwangalira wali ajja. Yeye ainzo kusembelela. Oxygen tuwangana na ifu natuka kakandu wa ali. Tusika, tusika. Ebigambo subhanallah. Yayawu kanambuli insonga yonna. Liye kambuli kanyume roko na. Omutandi seromu tuwezo bitonde yonna. Ebigambo bino tubidinga nengolo dinga nolina insonga. Nasime nyinde berewele. Etunule wansi. Nsigira mwe chifana nisinga ya tunule wagure. Mbaba mwana wabuwaro inzo mwa ugerezo. Gemidu mjijizi. Bala. Naba mzadu wate kumudu samangu mudu aliva murongo. Wakati mukaka sandu. Katerende. Njogere chinko. Abani. Baba muntu agenda okufuma munda ya nyina nga amatuba agata dinu waggu. Kumukuli wano n'okulala wano. Wano na wa ceiling. Ayina okutu wano ne wano. Ah! Tumutendereze nnyo nyinisi. Ebigambo la hawla wala quwwata illa billah. Subhanallahi walhamdihi. Subhanallahi alazim. Bikola nnyo muwendo ng'abyogedde ayina ensonga ekimwogezza. Kino kimaliriza nakyo mu kumutendereza. Twakyogerako leka tukidde mu buzzi. Yatonda ebitonde by'ebiramu, ebiramu, ebizaala, ebyogera, ebitambula nga bya kompyuta. Ekintu ekya kompyuta kye kintu ekimanyi kyekyokkola. Era ne kikikola. Mukiseera wekiteeko kikolera nga tewali akiragira. Si ya kompyuta. Oluggi lw'oggeti yamwe nga ya kompyuta ebeesa ensinga ewulira nti waliwo ajja neggulawo. Nemanya nti kati ne mwoyo ng'agenze neggalawo ye ya kompyuta nga tewali akiragira tewali webanyize. Ebitonde bye bisinga ebiramu bya kompyuta. Ate bwe gutuuka ku muntu yali so computerized. Tewaliwo bamunyiga ayogere. Ombiri nga gwagadde nnyonta kompyuta. Gwagala mazzi. Kompyuta gamba. Please kati. Si mmere. Machi. Mazzi. Bwe gwagala chai. Kompyuta nga nti akati obudde bwa bumu twagala kisweta. Kati mpewo takuma pesa. Kati kunaaba. Kompyuta nga nti kati kwebaka. Waliwo aina wanyigaani. Gwe ogenda ozukusa omwana waliwo wonyigaawo nga kati wano. Ye system y'omubiri gwe yali wano. Ne boogera ne wabaawo ekisanyusa n'osanyuka ekigere ekyetaagisa. Tusanyuka nga waliwo ekisanyusa ekigero ekyetaagisa. Ne tunyiiga nga waliwo ekinyiiza ekigero. Ekyetaagisa.
ekyetaagisa. Ani akubuulira nti kati okusinza ku kyogeddwa sekendi ssatu. Okusinza ku kyogeddwa mwenya. Ate Allahu Akbar. Ne bantu bannaffe kompyuta zinnaffe zituliraanye zimanya ky'oyina okukola. Aweetaagisa okumwenya n'ogeza otyetyemuka bano bonna tebasibisa pulogulaamu zonna. Ne baddako gadi kisesa okutuuka awo. Imaamu. Baagi. Era bw'oba wazze ne mukwano gwe yakola nga kisirugaanye. Nga kompyuta emu gadi kiyiseeyo. Agwana atendwe nnyo nnyini nsi. Zino kompyuta ezaffe ez'abantu ze nkunnyonnyola ziba kuba na command center we baziddukanyiza oba wandifaananye watya wo. Tuveeyo eyo ensonga yaffe ey'okubiri nga bulijjo kumwebazanga nnyo eyatandikawo ensi eno eyamanya ddi lw'osaanye okujja mu nsi. Yamanya ddi lw'osaanye okujja mu nsi kubanga hal ata ala al insani hinu min addahri lam yakun shay'a madhkura. Eri buli muntu kyaliko ekiseera nga tali mbogerwako va mbogerwako bwogera nga tali mbasuubirwa. Abaazaalwa mu myaka gya 2000 nga gitandika abaaliwo mu 9 nga ggwako tebaamanya nti ne bano ba bwetyo bwe tujja tuddiŋŋana abaazaalwa mu 9 abaakinaana tebaabamanya. Ngenda nakati kati wetuli tetumanyi bagenda kuzaalwa mwaka gujja 2026 tuli batulogaliwa bagenda okuzaalwa. Yasiima buli lunaku ayingiza abantu edduniya n'afulumya abantu ensi. Tumwebaze nnyo olwebaza olukkiriza nti byonna ebirungi bye tufunye mu nsi tetwali baakubifuna taba tutonda. Enyumiriza mu baana wandibajjeewa mwandisinkanye waggwe n'abaana bo. Abaana benyumiriza mu bazadde twandibajjeewa taba tutonda sede twandisanzeewa taba tutonda ebirungi twandibisanzeewa. Kimu ekyokubiri n'ebirungi byennyini era yabituwadde ng'oggyeeko bisanga obusanzi tetubisanze nga waliwo omulala abituwa era ye. Tumwebaze nnyo atuliisirizza emyaka era akyatuliisa emyaka. Mbakakasa kabere muganda wo ne maama wo ayina akadde waatuuka nga takyasobola kuliisa mwaka oba ebiri okuggyako nga bw'aba ngumiikiriza kuliisiza mu bugubi n'okusuza kwennyini nga akusuzanga kizibu. Abuwongeza nnyini nsi lwaki sikikujjukiza lwaki sikujjukiza nga nange bwe nnejjukiza bwaki bwali buwongeza Isa nga wafudde. Kaliba kawungeezi nga kano kubeera kali kawungeezi n'ozaalwa era kaliba kawungeezi nga wafudde era kawungeezi nga n'okuzika kwawedde. Mbiteerabirwa nga byakabawujjuza kyenzijjukira Allah nsaasire zaali 16 Desemba twali mu ddalasa wano wennyini ne wajjukira seekankati. Allah musasi. Seka kauma, oba tuli bawa bakutubikire. Oba muli bawa babambikire. Oja oina gyoliba nina gyendiba. Kaseera keetaaga okulowoozaako nga tukyalinawo omukisa ogukyusa mu byetaaga okukyusa. Kaseera keetaaga okufumiitirizaako bali nabbi yatugamba swala la salati akthiru muyitirize mukisusse min dhikri hadhi min ladhat okulowooza n'okwogera n'okujjukira omukaaya w'ebiwooma. Yamuyita mukaaya wa biwooma mmere teddamu kuwooma buli kimu
buli kimu kiruzi ng'omuwendo kasere tatago kalowoozaako no keetegekera wakati mukeetegekera nkwegayiriranga muganda wo weerekerezanga n'ojjako mu ddalasa weerekerezanga n'ojjako mu ddalasa simanyi eyo kifo walala gye bayinza kukujjukiriza nti essaawa ena mu nsi ozwamu tuyambagane mu kiseera nga tulaba omupiira wali wayinza obikonako ebyo awalala wagye bakujjukiriza nti owange genda mpola mpola essaawa emunusu ogusembayo mikwano gyange baganda bange luliba lweruti nga yisa tukwogerako bwogezi nga mutoowo yafiira mu kabenje ne bino tubyogerere ddala mbakakasa ntudde mu maaso gammwe ng'omutonzi waakujje mu nsi teriyo kigenda kuyimirira abantu bagenda kufunamu obuzibu naddala bo badde owangala nabo naye obuzibu bwe bagenda okufuna nti bagenda kuwangala nabwo olubeerera buzibu tufuna mu kaseera ako nga waakava wakatufaako okufa kwe kujja kuwangalamu olunaku lulamba kuwola okufa okw'ewiiki tekufaanana kwa lunaku sekankata jasa agenda bugenzi mu mwaka saagala kuga nti mwogereddeko mu bulumi so nga luli ekituufu twasiriikiriramu eddakiika ne byagalo tusobera nga yaakafa mukadde kano twogera ku mugenzi ani tuva ku mugenzi nkata nejugana ku mugenzi kitaani ne ntulikira ano ne nkaba nga mwogeddeko mba ntegera bulungi nseeko bonnayaja ti omunyumiza otya nti nayagala nnyo kitange yafa 2019 mwogereko 2024 ntulike enkaabe ko mmwe wanje allahuma kabere mukyalo nga yali mukyalo wange yafa oba kabere mwami nga ye yafa kituka ekiseera nga si kinene yafa era mukukyogereko tetwetaaga kirwako ebigambo byange bino bindabula bwe nkulabula kwatamu ebibyo tewali kigenda kuyimirira ng'omutonzi waakujjuludde allahumma abaana gye baligezaako ne bibalemerera nyumba gye balekedde ku madirisa bwe baligyeyimbamu gimaliza neegala bagenda gitunda bagattagatta nga nibatuweemu batunzi batuwa ate ebyo ebyamayumba ne poloti allah atusaasire kano ka statement katera okunkolera mayumba poloti tugula ku baana emirundi egisinga emirundi egisinga tugula ku baana ekyamazima ogula ku baana era bwe biri yeetoolerera bagenda kugula ku baana bwe weetoolola ogula ku baana n'abaligula ne bagula ku baana kati bino bye baligula ku baana bye baligula ku baana oba babawe mmeka yisa kapulimo kaffe kaliike yakaala ak'omu nnimiro obadde okimanyi nti bano be bagulaku bo tebagala kumanya ze wagula fono mukutematema emmaali y'omugenzi musomesa nga gwe wagenzi tuyinza okutematema emmaali omwana omulala agwa mu kijjiini bwe tukuŋŋanyiza kuŋŋanyiza entumu y'engo ye sumayya agenze n'ejjiini sumayya wa myaka emeka mukaaga sumaya nga mubuuza ni mugini nkuwemu mmeka nga yetaaga okuma okusooka okunoonya lisiti kuwagulira jukira nange mukumugulamba nyamba muki empya mmanyi gye ziri kwatamu ebibyo kwatamu ebibyo olunaku allah lwakuwaddewo ku nsi lukozese olukozese olutajja kwejjusa oyinza olutabayo na lulala nabbi n'atugamba sallallahu alaihi wasallam kun fi dunya kaannaka gharib mu nsi baamu ngu olinga mugenyi wagalira mu nsi ng'olinga mugenyi kigambo kiri munda kirina amakulu mangi wagalira mu nsi ng'olinga mugenyi omugenyi ku bugenyi asuubira okufunirayo byonna ng'ali ewuwe
wanji ndoza chechi kama chitu mara okakisa ndi wano kurusite tujafuni ya ubiyo na watu liwonga bagenyi omugenyi jachate yeye ulila wawa ino kusura wanji yeye tebe kitabi ya agendo kusura ko kirizi kanya nange nti munsi ya tuweta mwenye niyo mga bagenyi tukirize yeye ya tuchia zawaru atulaga wa kusura tukirize vya tege senge vya ukulia betuba tulia tulikubu genye noru gizgizo yusufu gofu genye goya galo tubuli vya ino ukulia walo uo mko yo kusura montebe yowe bie mko yo bupangza ya kucha azawano acha asimie kusuza bupangza onimu genye kun fi dunya ka annaka gharib munsiba mungo olinga mugenyi omugenyi teyetegerera wetumulaza waino kusula wakolachi ebigere bise wansi wentement tewali buzibu tewali mutawana ebyokwe bikano tetuina kya anze sina nyo buzibu nja kugwirawo byo nabuli kibagambo we ulachi we ule kuboli nguti oli mugenyi obwongo bwonna bukakasa yisa nti byonna nga bwe mbyagala kanzire wange abange byonna ebisinga obulungi yabitutegekera tuvudde wano tuli bagenyi toyolesa nnyo lugezigezi ku bugenyi mugenyi alina kusiima kano nakabanyumizako kankadde mu buzi nali mugenyi lwali lwa jjuma Allah nsasira obugenyi obutabunziriza ngayambe seta wenavira mukataksi da miaka jiseo mingi dala nemfuna akafikine kantu aleyo munda jume gwa yavayo bulungi alhamdulillah msajja mukulu nagenda nkole ekigambo njali numa bulungi nati wallahi kubigavyo tusomeseza sisobola kutali yako nawe kyami sana mutima mata alhamdulillah ngo msajja mpala wala paka uwe je sasa nga mchala uya do mwana yagulao ni tuyingira ntude mudira ebise maju alese siyane mbike ke soka jibise ko neyo kubiri aleska amazi naba munga eno mgenye wempisa nga wene bazabu lichari tayinga neyanzi zanyo bananga ama kusatule musira tuwani soke tundawo mbike ke yoku vili alesa amazi ngo kwe bazabu agendo nali mugenyi nga buli kimunye nakwebaza buki bwebaza ngendo okubikulesiyana yasoka nga kugala middeke nemonde giringe nakwetano jokka nenesigama enaku ninzi tomusajja akyatu teyumba mutima nene kunganya nti nkakyalabi kengeri gyampadde mimonde jokka eno nkoko bweteba nkoko byennyanja bwete babwe ngendo kubikulisiyana eyemba nga kuli kontulanso nenzira mune nesigama na nakuwa ndo omusidamu mba nti afe naku nakomawo ne mwenya esanyo katono linzite nenga mbutufte lya esanyo esanyo lyali linzita lyali lyolesa bugenyi nenga muda silimu Nengo ngo mugenyi nali nyina ku ne ntandike mmere yange siri anga komere ngali eddagala bwe gwali omuntu bwangu siri customer wa ntula ya ndulu nako zisimanyi yo ntula ziwo mu baba zisoba za boy usagala tok bidete nomo bintere ndoba wa bali kale ndabo banabiyo ba sibi nemi mmonde tete mmere ndulu muntere wa bali zen salewo Kinyagade mu kino ngo mugenye na ibinyi na kuba wa mpisa na ye mmere nga ninga ye ddagala mu byabo byagala okunda ku mira ku mwebaza na ndi kubulani mvawo di nali mugenye konsi tuli bagenye sime ya kuchazize byo byategese byategese byo yagala hinde wamwe Ekirungi obugenyi nabwo bwa kiseera. Ne wano ku nsi obugenyi bwaffe bwa kiseera.
kamalize ne kana utuveo mukifana nyike tuli muwano kun fi dunya kana gharib hadithi Abdullah ibn Umar tuli nga banyina fe mikwano ja fe ne baganda bafe abage namba walalo se kaumal tali ye walalo nebo funira ye birungi ye kaje bitya obombe tebusola kuganti banzale wanyi nageza kwira ngatseka nafunye ka proti ene kogwe adi kasozi muganda wali jordan awangalide emyaka 3 nakoleza kama message nina la yansas de nabuze ka proti kulira nawe ne wenyine butusura eh kogwe timusa allah katere mubarak ne baba yo doze dara dara doze bitu mulawu siwa mumu abali ya bali mu empeke ebirozo byabwe biba yeno wabwe nafu abali ku nsindo za tubere mu empeke ebirozo byafe bitubere je tulaga ye wafe chabu bunanyizi bo mwana omuwala aliye Jordan aliye katoho wo bulenzi ngafune milioni ze bili buli mwezi chabu bunanyizi bo aliye ka milioni mwe ne kitundu atano gabaweza wanji chabu bunanyizi bo afube nye eri asule bulungi era aliye bulungi akasenta akafise mitwala bili gabaweza obadde okimanyi nti chabu bunanyizi bo nnyo ku milioni ze bili okulyako emitwalo byaga naweleze mu kinana okimanyi nti oyo wakikolera emyaka gyenyi Allah namusasira nakolagana na beyesigwa olunaku lwakoma otumwaniriza naye alwesunga bwe guli mu kifaananyi ekyo Isa ffe tufaanana aliwa tufaanana afuna obukadde obubiri naawereza ewaabwe mu kinaana oba tufaanana afuna obukadde obubiri ewaabwe naawereza abiri tufaanana aliwa mutumize naliye mukinana eka naweleza obando kimanyi nti oyo aweleza abiri ngafuna bukadde bubiri n'olumuzo nana azijja n'ataweleza oyo n'oge byogera ku kudde wabu akulya wanji lwaki atya yote awo wenyine kyovola bangi buli twogera kufa oya ulira dango limbo binyo nawe subu yizo kogera otomba kubabo bwa bukadde bubiri ye akamweche na kalira wano kati yogera kukudde lyo jawereze 10 yema naye naba muganda wa ajijibuli lukasozi muganda wa ali Japan nga buli mweza awereza silingi za Uganda ebi namala nemyeze mirale 3 ngatawereza obwoko busobola okugamba nti katumulinde lwakoma tuba tuli awo amaze emyaka gye 15 oba 2 nabuga nti inshallah leero lwamukaaga ku lwokusatu nkomawo bwe ntunulya tiketi yange sawa nnya ez'okumakya njakuba ku kisaawe obwongo busobola okugamba nti kirabika byonna biteeseteesa jja nabyo okuva lwataweereza aweereza butonotono kirabika tugenda omutuukako ku kisaawe ngali muniigi nejjini nga namavivi mayulifu nesaati ng'ekitoji kirimu ebikubituli mwanirize tulabe obadde okimanyi nti nze bwe mbanza omu kuva kuno nye allah n'asaasira nga nze nsoosa okukuula batonda ba ogenda okuddamu okuva ku simu yange nga teriiko ndi kubalalu musate gwo gwonna oguliiridde eri kati gutyo ebyo biri ojja kukolaki mu kifaananyi ekyo tuli ku nsi isa tuli Japan kabuli olunaku lw'ogiyingira olunaku lw'otonya ku kisaawe wammwe fa amma man thakulat mawaazinuhu ali bw'omufumiitiriza omulungi ene Bulaaya e Jordan e Qatar n'aliirayo akasente katono akasinga n'akaweerezaawa ewaka fahuwa fi iishati radiya olunaku lwalidde eka lwagenda okutandika okuwangalira mu bulamu obulungi kuba yaweerezanga
wa amma man khaffat mawazinuhu yinaka sadika yakalirange ne joda ni gituli e Japan e Germany e Bungereza ngakona yakalirange eyo oyo yo nakwali tuke waka fa umuru nyina mulize kutisawe muliro Allah tusasirira twasi kigambo kufaje ninavudde roza nyo kuna kuliba munsi osale swalayo nga swalayo oyongerekera kabiri nga isha ewedde ngazizo ngofiringa chokora ye mwereza wakasenta kali akawereza nakubira ne bakawereza arabo bakakoze kacha katuse ono no mutenzi wa fegwe tuwereza milimo jafe tebiri mu byachi yaye byo Chonga tebiri bisobola kuba nebwe biba mwe byachi yaye obolya si wagira kuba byachi yaye na yewo wali wali mukusobuddayo botuke nonga mama bambi byamutawanako osolo kusala magezo nokorotya bonyitu kamasoge ya tutonda nga byowereza ogezo gatagatanga tebe kumaza ono sala magezo nokomawo tukwate mwe byafe tukwate mwe byafe isha ingewedde sala ira kenda na bibi abazibu wali okuzukuka Awe nini wazali dila kabili. Sare nenda lecha. Mwati listi. Zandi wa desatu. Zandi wa detano. Zandi wa ziga nati listi. Jisari nga ya watu. Tunzo mga nchala wange. Rumu kagaru wange buendu mzise. Nsaba. Sabo kilize. Sabo kilize. Tumwebaze nyo mtuanzo wa fe. Auroba na mbwacha tuwa. Kumulajali na tuwe. Okwetegekera olunaku lwali tunona wakati mukulwetegekera tumulajanira olunaku lwali tufulire entandikwa y'essanyu eny'oluberera ne tumwebaza nnyo kutulonda mu nkuyanja y'abantu natutuzaako mu ddalasa kyabbeeyi mbakakasa teriyabenkana muwendo maaso g'omutonzi w'ebitonde byonna okujjako era ng'ali mu ddalasa Teri ya agenda kufuganya. Kukade kanoku. Kwa edachi kazi. Teri ya agenda kufuganya. Kujia konga na hea kurachi. Uwele kere zanga. Uwele kere zanga. Kuruo kwete gekera kasera kali. Uwele kere zanga na utula kumu ndarasi. Atuwa deyo mkisadu. Saba alo hei chitibu. Mtuwezu wa fena. Akade kana akatu. Taka tunjanga kwa ya rabbi. Taka tunjanga kwa. Darasa ya fe ya ukiri za muhumu wa nini insi. Chechigambo la ilaha illa Allah. Twatandika na kurambika bukuru bwa kigambo kino obukuru bwa kigambo la ilaha illa Allah ahmiyatul iman bi wahdaniyatil khaliq obukuru n'obuziko n'omwendo gw'okukkiririza mu bwongo bwa Allah mutonzi mutonzi byonna kigambo la ilaha illa Allah obukuru bwacho nsonga twazi wa dazali 15 bwe mbasira binde nitumula mwa wakasera twaina mwa kasafali ne kawanvuamu bwe twakumane tusalau tusoke tuddeyo twenone ko buto Tuwali kusonga, tuwali kumiku ya kumijuza. Na yoku nuna kube tutatele kubana vo. Esongi ya soke la ndala, min ahmiyati l'imani, daniyati l'khaliki. Mwazimu kusonga zilambi kubukuru, nomu wenu, nomu zito, nomu nene, boku kiririza mungu, tonzo vitonde vyo, na. Mwazimu kusonga zilambi kubukuru, chigambo la ilaha illa Allah. Fahiya a'zam arkanud din yempaje dini esingobo nene zilitaru eno yezi singobo zito yezi singomu wenu la ilaha illa allah edini eine mpaje tane yamwa abayisilam eno yempaje yezi singa obuzito obunene omuwendo twagamba bwe mbasira bidenti bwe bansisira lyegwaje liri wakati Ensisire mpaje ya wakati. Mpaje sigadezo na kwezi uripoti. Kati ya la ilaha illa Allah. Obukiri za mwomu tonzuwe bitonde. Mpaje nene ya wakati. Enyazi etoro deyo. Zinyuede na kweri wa kweno. Fa a'zam arkanu din. Mpaje ya dini ya nene. Okwe toro redazo na kwezi nyuede na. Bukiri za mwomu wa njini nzi. Fanukutatuthani,
pointi yokubiri kubukuru okukiriza mu Allah kubwala ilaha illa Allah fahiya di'ayatul islami hiya di'ayatul islami eddini y'obuyisiraamu obukkiriza mu bwongo bwa nnyininsi omutwe gw'ebitonde byonna lwe lukoowoola eddiini eno kweyimiridde okukoowoola abantu bonna eddiini tebakoola kujja kusaala tebakoola kujja kusiiba tetukoola kujja kwambala makanzu tetukoola kujja kwebikkirya sadi y'abakyala sigenda makka fadi'ayatul islaam ekikoowoolerwako abantu bonna bajje gye kiri bukkiriza mu bwomu bwannyininsi annukatu thalith point namba 3 mu bukulu bw'ekigambo la ilaha illa llah mu bukulu bw'okukkiririza mu bwomu bwannyininsi fahiya asasu ddiin gwe musingi okutudde ebisigadde suratu tabaa ya 17 tabaa ya 18 afaman assasa bunyanahu ala taqwa min allahi wa ridwanin twajikuwa ng'obujulizi obukkiriza mu bwomu bwannyininsi ekigambo la ilaha illa llah gwe musingi okuteekwa okutuula ebisigadde abaali bazimbyeko omusingi seminti waagwo abalina kuba mulala sa ate ng'oluusi tulina kusinza ku olwo tuzimba azimba mu lutobazi bw'omusanga adiko amutadde waggulu aba ategera bulungi azimba mu mazzi wansi alina kusookayo adiko n'akaveera nadiko adembe wakati awo kunyigamu kabiimu asibamu emitayimbwa nazzaako adikowa n'akola atya azimba musingi bulooka mwana wange kya bbeeyi wansi eyo bulooka nnamba emu ezalidde obulungi ne zizimbayo eno waggulu ne tuzizimbisaayo ne bwe tuzimbisayo namba 2 omusingi gw'eddiini yo la ilaha illa llah omusingi okutudde byonna ebitegeeza obusiraamu bwo kukkiririza mu bwomu bwa mutonzi wa bitonde byonna fannuktatu rabi point namba 4 faliimaanu biwahdaniyati lkhaliq obukkiriza mu bwomu bwa nnyininsi hiya wala huwa awal wajibin kyekyobwetteeka ekisookerwako omuntu nga tannabaanjibwa ku saala abaanjibwa kusooka kukkiririza mu bwomu bwa nnyininsi awal wajibin ekyobwetteeka ekisookerwako kukkiririza mu bwomu bwa nnyininsi kukkiririza mu la ilaha illa llah gy'emyaka 10 n'okusoba nga nabbi annyonnyola ekintu kimu sallallahu alaihi wasallama yaddiŋŋananga buli bantu nyumba ku nyumba nayimirako ne ku makubo nga baddiŋŋana kimu kulu la ilaha illa llahu tufulihu mukkirize era mukakase nti tewaliwo kisinzibwa mu butuufu bisinzibwa mu bukyamu okuddyaku nnyininsi allah omutonzi w'ebitonde byonna tufulihu lwe mugenda okwesima kuno ku nsi lwe mugenda okwesima oluvannyuma lw'obulamu bw'ensi fa awwal wajibin ekyobwetteeka ekisookerwako ya ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun lyetteeka eriragira eryasookera ddala mu Qur'an era erisooka bantu bano abange buli yenna ayitibwa omuntu bamugezi bamufumiikiriza kakasa nti osinza mutonzi wo okusinza paka gye yabikolwa omuntu byateekwa okukolera omutonzi we yekka okusinza seeti yabikolwa nga byo omuntu alina bikolera mutonzi we yekka kati seeti eyo ey'ebikolwa omuntu byateekwa okukolera omutonzi we yekka natakkirizibwa kukolera kitonde kyonna kimu ku bikolwa ebiri mu seeti eno muteeko mu miteeko gy'obukkiriza mu bwomu bw'omutonzi waffe emeka esatu kitegeeza nti ayesu etteeka erisooka mu Qur'ani bantu bano balagira kukkiririza mu bwomu bwa nnyininsi nnyinibo olukkiriza olusunsula ebikolwa bye bateekwa okukolera omutonzi waabwe babikolere mutonzi waabwe yekka fannukutatu alhamis point namba 5 namba meka namba 5 fahiya ala shaabi liman
obukiriza bonna bwe tuteekwa okweyita mweyinza okwetuuma teriyo ddaala liri waggulu wakukkiririza mu bwomu bwa nnyini nsi Allah. Ala shaabi liman, ala shaabi liman, hadithi ya Abi Huraira. Annuktatu sadis, point namba mukaaga, al-imanu biwahdaniyati al-khaliqi, okukkiririza mu bwomu bwa nnyini nsi omutonzi w'ebitonde byonna. Obukkiriza obwo bulimu emiteeko emeka? Esatu. Fahuwa wala fahiya sharutu kabuli kulli amalin, ke kakwakkulizo akatandikirwako omutonzi wa ffenna bw'aba waakukkiriza omulimu gwonna mu mirimu giri. Waliwo ebikolwa, ebikolwa biri bye tulina okukolera omutonzi waffe yekka nga tannabitunuulira, asooka kutunuulira kakwakkulizo kano. Ng'amaka amaganda ddala nga muzze kugawasaamu galina obukwakkulizo bwegatunuulira, galabo baga ogwanidde okuweebwa muwala waabwe. Kati omutonzi waffe akakwakkulizo katunuulira okusookera ddala alabo oba emirimu gye ndigwanidde okukkirizibwa bukkiriza mu bwomu bwa nnyini nsi. Aya 37 suratu Muhammad, ya ayuha alladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa la tubtilu a'malakum, abange mwenna abeerabanga mmwe abakkiriza ku mulembe kwonna kwe muli, atiu llaha, mubeere bawuliza eby'omutonzi wammwe, mubeere bawuliza eby'omusinzi bw'omutuufu. Teriyo buwulize bwamuwuliriza bwamusinzi bwamutuufu bwa mutonzi waffe okuggyako nga kutandika nakukkiririza mu bwomuwe. Wa atiu rasul, n'omubaka mumugonderera mumuwulirize. Teriyo obubaka bukulu bweyeetikka nga bukkiriza mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde byonna. Wala tubtilu a'malakum, aya nakundikira tulabula bino ebibiri bwe mutabikuume, bwe mutakuume buwulize mu bwomu bw'omutonzi wammwe, bwe mutawuliriza obubaka bwa mubaka mugenze emirimu gyammwe mugyonoonye. Ne aya endala nnyingi ezirambika akakwakkuliza akasookerwako omutonzi waalaba oba eswala ye eyita, ekisibo kyo kiyita kijja yagitwala kukkiriza ku mubwomu bwa nnyini nsi. Point namba 7 baguli, fal imanu bila ilaha illa Allah, okukkiriza n'okukakasa nti tewaliwo kisinzibwa mu butuufu bisinzibwa mu bukyamu okuggyako nnyini nsi omutonzi w'ebitonde byonna mu nsonga ezirambika obukulu bw'ekigambo ekyo. Fahiya asilu ddiini, kyekikolo ky'eddiini, agasigadde matabi. Alam tara kaifa daraba llahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabit. Eddiini mu aya eno ya 24 mu surati Ibrahimu, omutonzi waffe yagifaananya omuti omulungi omunywevu. Obunywevu bw'omuti butandikira ku bunywevu bwa kikolo. Ekikolo bwe kiba kinywevu, wa faruuha fi ssamaa, kyekiviirako amakulu waggulu, amatabi waggulu okweyagala kuba gameruse ku kikolo kiki? Kinywevu. Ekikolo ky'eddiini yo okuteekwa okumeruka, eswala, kusiiba, kusoma Qur'an, okuteekwa okumeruka okusaddaaka, kulekako birevu, kola kutya, kuyamba beetaavu, kola kufaayo eri baana bo, kufaayo eri mukyala, omukyala kufaayo eri bbaawo. Ebyo ebikolwa byonna birina kumeruka ku bukkiriza mu bwomu bwa nnyini nsi kigambo la ilaha illallah. Point namba 8, nuzila alquranu tibiyana lihadhihi alkalima, Qur'ani yonna ekyagisisa nnyonnyola ekigambo eki bukkiriza mu bwomu bwa nnyini nsi. Ennyonnyola ekigambo eki bukkiriza mu bwomu bwa nnyini nsi n'ekulaga abaakusooka mu layini y'abakkiriza abo abakkiriza mu bwomu bwa nnyini nsi. Barukumani, Ibrahimu alayhi salam, Baasiya, ebakulambikira n'ekulaga saidi endala ey'abatakkiririza mu bwomu bwa nnyini nsi, Bafirawuna, Baqarun, Bahaman n'abalala. Qur'ani min awwalihi ila khitamatihi, Qur'ani okuva wetandikira paka wegwerako teriyo aya illa wahiya tatadamman, okujjako nga migirimu munda mulimu obukulu, mulimu okunnyonnyola obukkiriza mu bwomu
bwanyinyinsi. Fanuktatu tasi' point number 9. Obukkiriza mu bwomu bwanyinyinsi tantahi bin mauti. Ekigambo la ilaha illallah. Ekikubanja okwetegereza okanula amaaso okuteekayo ebirowoozo kubukkiriza mu bwomu bwanyinyinsi tantahi bin mauti. Ebikikwatako tebiggwera ku nsi, biggwera mu kaseera kali kasembayo. Musiraamu bulina empagi ttaano, empagi ey'okubiri ku ssaala, bw'otoola ssaala mu swala eba ekoze etya? Era oba waddembe by'obadde tokkirizibwa kukolera mu swala, oba waddembe obikolera ebwerwa, kasi totoola ssaala muli waddembe okukubayo ekindaazi kyo. Eswala kasi teggwa, kwata essimu yo bw'evuga. Lwaki? Eswala ewedde. Lamanzaani bw'eggwa, tetudda mu mmere zaffe. Hijja bw'eggwa, tetujjako essuuka zaffe ne tudda mu makanzu gaffe. Ne tudda ne mawanga gaffe. Eno empagi la ilaha illallah ta'ummu kulla lhayati. Ebuna bulamu bwonna. Tewaliwo kadde ke bakugamba nti kati wagimaze. So nga ne zino empagi ennya ezisigadde waliwo ekiseera nga tewaliwo mpagi yonna. Bwe tumala zuhuri tulina wessaba kumpi ezi nga tewali swala. Bwe tumala ramanzani tulina emyezi kumpi kumi n'omu nga tewaliwo. Era kati n'ogeza otuga nti nsiiba ramanzani ng'oli musajja oba weetaaga okunoonyereza ti ramanzani yange inshallah ku lw'okuna ngenda kulya Idi. Era oyanza okuea wamaseka tuli mwezi gwakumeka ramanzani yatuuse. Empagi ennyezi zisigadde zirina ebiseera ebizeeyawulidde. Empagi la ilaha illallah ekubanja obukkiriza mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde ejjudde bulamu bwonna biseera byayo. W'ogisuulira eba nfu, si yokka gy'enfa, eddiini yo yonna. Enjawulo nnene wakati w'empagi zino nnene. Empagi eswalayo ku subuhi bw'ogisaala nga toyina wuzu, eyo y'eba efudde. Wuzu n'ekuggwerako wakati mu swala n'ogiremeramu n'ogimalako. Ye swala eba yakoze etya? Kati jasi bw'otuuka ku dhuhuri bw'ofuna wuzu yo n'osala dhuhuri, eri eba yafudde, dhuhuri y'eba teyina buki buzibu. Ntegerekeka? Eno empagi bw'ogizannyiramu, ette empagi zonna ziri nnya. Eno empagi kw'ogizannyiramu zonna ziri nnya nfu. Tetusobola kuvuga nti bw'ozannyira mu swala eno, eswala zonna ze wasooka okusaala nfu. Tetusobola kuvuga nti ramanzaani eno bw'okola ekigitta nti ramanzaani zonna nfu. Kiri ku mpagi etya? Tantahi bil mauti. Empagi tusaana ogikumirako eriiso. Ekyandibadde ng'okutoola salaamu naye ggwe kufa. Ekyandibadde ng'okumaliriza okusiba kwaffe. Ramazaani teggwa na mwezi kulabika. Omwezi okulabika enkya lubeererwa Idi. Okwena empagi la ilaha illallah kufa. Bw'ofa obanga atodde salaamu mwene empagi kati biwedde. Nga tonnafa ebikwata kwena empagi biba tebinnaggwa. Ya ayyuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum kanu kam muslimuna yalete biza la ilaha illa Allah. Muberebe gendereza nye kigambo kufate kibatuka nga ko kuja ko ngabuterezeze nimba yandi tugambi uko sala nti kufate kubatuka nga ko kuja ko ngakubasanze muswala. Mufube nnyo kufa kubasange mu hijja. Fayo nnyo kufa kukofire mu ramanzani. Fayo nyo kufa kukusane ngotwala zaka. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ensonga namba mwenda munsonga ezirago obukulu bw'ekigambo la ilaha illallah. Munsonga ezirago obukulu bw'okukkiririza mu bwomu bwanyinyinsi. Obukkiriza obwo buyina kufiibwako obulamu bwo bwonna bw'oyina okufiirako. Kufa yasala yakomya byonna kati baasi. Buli kimu kiwedde gyange. Allah tokwegendereza empagi eno, olwegendereza olwayo nga iyo ku lw'obulungi bw'empagi ziri eniyo ezikoze ekisa
ezidako. Fa nuqtatul ashir, point number 10. Fal imanu bi wahdaniyatil khaliqi. Obukiriza mungu bwa nyini nsi huwa sababu dukhuli aljanna. Yensonga sema songe gendo kusokerwako muntu kuingira aljanna. Obukiriza ngatibanna tunulira bikolwa. Waisotya bazadde bo, waisotya abaana bo, waisotya ne neiba, sara wazisaliranga mu budde ki, ensonga egenda okusookerwako okutunuulirwa, owewejja n'obeegaane, bukkiriza mu bwomu bwannyini nsi. Allah tabaraka wataala. Faman yuridi aljanna, yenna awulira ng'ejjana agyetaaga, alaika bitadabburi, faayo nnyo weetegereze, alaika bilmuraati. Fayu nyowe kume kullu ma yata'allaqu bil iman bi wahdaniyati al khaliq buli kitegeza obukiriza mbomba nyinzi tusumagirana abaganda bayine kigambo kya baganti asiko bulamu tassa mukono batufu yaddeero obo gusizo batogusiza wanje obulamu abusika tassa mukono kitufu. Na yobo usise tusiza mkono obo siza. O ino kufa. Bu ino kugenda. Bukuma genda kwa kusiri na bu ino kusiri ila. Ancha usika tasa mkono. Obo siza wa tusiza bu ino kusiri ila. Echandi bande chitufu. Batufu. Ngaba ganda. Na yate chisingo utufu kwecho. Asiko ukiza mwomu kwa mutonziwe. Ya tasa. Paka. Paka kufa. Sababu dukhuli aljanna ensonga sema songo mtu aingire janna bukiriza mugomu banyinizi aya nyingi manamila salihan min zakarin au untha ya chenda musam suratu nahl jennali yakwata kumi mwe mitufu mwami oba mukyala wa huwa mu'minun ngaddala mukiriza walu ayitandika bwete ni musuratu nisa 13 mubili. Allah gati faulaika yadkhuluna aljanna bebagendo kuingira aljanna abakora ki bekwata ku mirimu emitufu gye bateekwa okukolera omutonzi waabwe mu bwomu bwe yekka bagiye kwata olw'ekwata oligikolera ye yekka bami oba baki oba bakyala wahuwa mu'minun nga bino baalikola bakulembeza bukkiriza faulaika yadkhuluna aljanna bo bebagendo kuingira aljanna. Nsaba Allah tuteeke mwabo ya Rabbi. Ne ayindala nyingi nabbi natugamba sallallahu alaihi wasallam la yadkhulil jannata teri yagenda kuyingira janna yado kuyingire guru illa nafsun muslim okujja ko omuntu ebyaddala yali muslim omusilamu obwogerwako bwe tugamba bukkiriza mu bwomu bwannyinsi omutonzi obitonde byonna. Fannuqtatul hadi ashar point number 11 sababu li shafa'a obukiriza buno mu bwomu bwa nyini nsi mu bwomu bwa mutonzi ebitonde byonna obuyimu emiteeka emeka esatu obukiriza obwo sababu li shafa'a nsonga sema songo muntu okufuna okuwolerezebwa ku lunaku lw'enkomerero togenda kulongoosa byonna tetubisobola waliwo chances z'okuwolerezebwa wanje abazadde abe wadde mwana wo nakwata Qur'ani ebyaddala bakubina ebyamalala kwata Qur'ani nagaziwe ekyalo kyonna kadda mukutolera muntu yenna salaamu batera okufunayo obuga lubindi era ngo yagikwata tava mu kanzu tukamula manzani ne bakunkumulira ffe tibe bagitugaani. Abazadde abawaayo sente zaabwe ebirowoozo byabwe omwana waabwe n'agenda mu Qur'ani n'agikwata waliwo akakisa k'omwana ono okubawolereza ntegerekeka wabula waliwo obukwakkulizo ku mwana ono okuwolereza ngenda n'obukwakkulizo ku wani gwe bagenda okuwolereza ono omwana alina ebisanjo byateekwa okuba nabyo n'abazadde balina ebisanjo bye balina okuba nabyo kati bana anaawolereza bwe banaawolereza ekisanyizo ekisookerwako ono alina kuba mukkiriza ebyaddala mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde byonna agenda okuwolereza ne bwe bagenda okuwolereza nabo
ekisanze kisokerwako kukebera mukiriza mugomu tulaboba mama bakuwolereza ono yaayisa agenda obawolereza yakakwakuliza akayise kati bakebere taata oba na yaayita agwanidde awolerezebwe bakebere ne mama oba ayita tuli ffenna kano kakulu nnyo tukajjeyo omwana aliwolereza bazadde be ateekwa okuba nga yasalirwa hakiika waji omwana ataasalirwa haramu oba kavudde bulungi kasagala omubuuzi oba bange basalire ate naye sijja kubuuza baabo ekituufu nkimanyi nga naawe natusaasire wala yashfauna aya nani aya ayatul kursi ayatul man dha alladhi yashfau indahu illa bi idhni nimu anbiya wala yashfauna illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun gira mu hadithi ya abi hurayra nabi sallallahu alayhi wasallam ngana yatulambikira chechimu abi hurayra abuza man as'abu nnas ila shafa'atika tuyina yoluwolereza nge bino ebyabaana biganye tetufunyeyo mwana agenda kutuwolereza nebisigadde empolereza zonna zigano ne Qur'ani yo nga yo egenda kuwolereza abaagisomanga hadithi nabi yatugamba sallallahu alayhi wasallam ikra'il qur'ana qur'ani mujiwo obudde mugiremereko fa innahu yakhsha fi'a li ashabi yawm alqiyama yakujjanga omuwolereza eri abo abaagikwata ku lunaku lw'enkomerero akakwakuze Qur'ani kuwolereza teeka obukkiriza mu bwomu bwa nnyinisi ku mmeeza Qur'ani yo wajiwa obudde era egenda kuwolereza naye on condition teeka obukkiriza ku mmeeza nga tebuli muvuunya lyonna nyisa wetuviiramu abasinga nti ha kale kwega kano katukaddingane era twakabagabako yadi wayise wakaseera amakampani g'ebyokunywa agasoda ebyokunywa bijuisi kampani z'abasimu n'ebirala batera okuteekawo ebirabo olw'okwongera okusikiriza bakasitoma baabwe n'okubeebaza tuli ffenna era obulango obw'enjawulo tubulaba ku ttivi tubuwulira ku mawulire tubuwulira ku leediyo bujja ku masimu gaffe naye kenjagadde akalango wansi erye wabayo akalayini akasembayo terms and conditions byonna bye tulanze bituufu naye amateeka n'obukwakulizo bassebo ne bannyabo buli muntu agenda kuwolerezebwa amateeka n'obukwakulizo mateeka n'obukwakulizo obukkiriza bwo mu bwomu bwa nnyinisi fannukutatu thani ashar point namba 12 gye tuliko olwali luli twakumawuliko 11 faliimaanu biwahdaniyati lkhaliqi obukkiriza mu bwomu bwa nnyini nsi omutonzi obitonde byonna obukkiriza mu kigambo la ilaha illa llah fahiya daawatu lambiya bannabbi bonna abaatumwa n'ababaka ye yali mumeseji yaabwe enkulu obubaka bwa yesu obukulu tebwali bantu bano basinze ye bwali bantu bano kusinza omutonzi wa bitonde byonna ng'okusinza twagambye nti pakeji ya bikolwa oba seeti erimu ebikolwa ebisunsule nga tulina bikolera ogwo mutonzi wa bitonde byonna ogwo muteeko mu miteeko esatu egy'obukkiriza mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde byonna meseji ya yesu enkulu bantu bano bakkirize mu bwomu bwa nnyini nsi abatonze meseji ya Aburahamu enkulu bantu be yatumwamu kukkiriza mu bwomu bwannyinisi omutonzi w'ebitonde byonna Allah ye yali meseji ya Moses alayhi salam ye yali meseji ya Solomon alayhi salam ababaka bonna ne bannabbi meseji yaabwe enkulu ezisigaddeko zeeyongerezanga kukkiriza mu bwomu bwannyinisi 13 suratul Baqara wawaswa biha Ibrahimu banihi Burayimu yakisibiriranga abaana b'entakera siyeka wa Yaqub ne nnabbi Yaqub bano bombi baali bannabbi
Ibrahim yali nabbi ne Yakub yali nabbi obunga muzukuru wa munne Ibrahim yali jajja wa Yakub kuba yali azaba kitawani wa Yakub Ibrahim yazala abana babiri abamanyifu yazala Ismaila ne Ishaq kati Yakub mwana wa Ishaq wa waswa biha Ibrahim banihi wa Yakub bano banabbi babiri mu mbere yenja olubatu za abana babo munsi ne baba kutiranga ne baba namiranga ne baba subiriranga ya bani yabana bange inna Allah aswafa lakumuddin amadini mu nso mutozi wa mwe mutozi wa fenna yasamu mandi mu mbere ya kubagizisa nyemuzo naze yasama iraji yasonga ko Ibrahim asubirira mwana we ne Yakub falata mutunna illa wa antum byonna mbikole byonna mubikole musalenga byonna mbikole muyambenga kuba muleko muyambe kubeta naye mukakasenga mukumo bukiriza abwa mubwo mubwo mutonzi wa fenna orukumo rukumo busilamu buli rosa buli obukirizo obusilamu bwo sabu de de kwa busilamu Ibrahim atuza batabani be ne Yakub atuza babe 12 Yakub yayitwa Israili kumi na babi bebana bono ye Israeli so oyo yavamu abache yazala bana be 12 bebana ba Israeli e 10 na bameka kati ya tuza bana be 12 naga ni bana bange byonna mbikole na yo kufate kubatuka nga ko kujjako nga muri basilamu inna Allah astafa lakumuddin e nzikirize no mutonzo wa mweye nyini ya jisu nsulamu zonna wallahi bojiwo budde okiriza nti nzikiriza nsunsule nzo kimanyi nti yokaje mmanyi nga munsi yonna ekoze soluni mirumu endaliriwa ekoze soluni myoro yokaje mmanyi munsi yonna ng'ebikolwa byonna bakole bakola byebimu olulimi ng'ojjeko olulimi okuba olumu n'ebikolwa byonna ere China basala magharibi ye nyini jetuva okusala era kazabo meka era bo mba mwa batula mu dalasa za sekati ye China era bara ba basitu wali basala ira kenda na meka nana abele bo bakola ki era wo ogeno kulira ngane seka kauma weyo na yasi tuze era ga batu yenzikiriza lukanze jemmanyi ennyonyolo obutuufu bw'ensi etesuubiza nsi na ggulu wano enzikiriza nnyingi zikulaga nga byonna biggwera wa kitwale ngutwa mukisa gwo bugenda kuva mu bwavu ova gupangisa aa fe wano obaoli mupangisa oba tolitewali muzibu wano tebiggwera wano sitaato ate mwagala kunza mbye naggambye tuli bagenyi nzikiriza kye ddala egamba omuntu nti wano mugenyi Ibrahimu bwe tuba tulidde entula nga bwe nagwa ku kizibu tugumiikirize ekirungi naziri akeera kaali kaseera ako naffe mulamu tuli entu nga tuzirire wabiyisa gumiikiriza eziwooma na ye bwe navaawo era nakoma ku saba Allah w'ekitiibwa entula tuzirire wano era zikome zikome wano nye kwe tunayagala okulira wano ennyama entula wali tezijja kuliika bino sibyongerako ng'ali mu lulumi nazirya luli byaggo tezikyanuma point number 12 fadda da'watul anbiya banabbi bonna mesaji yabwe yali enkulu bantu bano bategeezebwa ani abatonze bantu bano bategeera abatonze abatondedde ki ng'ekyatonze omuntu ekikulu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun muntu kutunga wamu kwebuza nti omutonzi wange bw'aba mmanja kukkiririza mu bwomu bwe bulimu emiteeko emeka nti bulimu esatu
Egisa tujie giriwa nchamanji okukiriza no kaka santi waliwe bikolwanga ya Yesu galiza yeka ya bikola ya atonda ya tegekera ya alabirira ya gagawaza ya gabemiki ya gabezani ya gabubu kulembeze ya abujako bino wabisusu wabwa yugenda kuyeta ulo langa bimuku bitutawanya tetuma nyingi nivyo chogula babayi bie imbie matufuki ndetizi bantubaji wabayi ngalama anga yekamarabi yunda ate muna nginibali mune bakiri zanti alayu kaji ya abimari bako tu wangaliza kumukeke gula tuliba kutonda nina kwenda ringa babu ugeze vito ugerekeka bakube mirana nago na yawadde amagezi adde yayimbe nga kirabika kye bamukoledde musajja wattu please fa da'ayatul anbiya wala da'watul anbiya bannabbi bonna meseji yawe yali Ibrahim alayhi salam meseji yajijja ku ye yennyini ajitusa ku buli muntu mu mulembe gye yali ayino gitusa nafundikirira ku baana be mukiseera nga baana tebali kubala munsi bakuza abaana baana bamite munneekwa sanga byonna mbikole naye inna allaha astafa lakum ddiini amadiini gonna mu nsi mutonzi waffe yagassaamu nakigamba kantikudde museka kauma famatukako kwekyesi tulina ebibuzo bye twakola nga byo ansa bazikuwa nali sinatuukayo nga ntenda obujega n'obubisi bw'abali mu bibiina ebyo nga bakuba batya ansa n'ogwa okulondako omulongo egijjano giteekewa musomesa bakubuuza ekibuuzo ne bakusaasira nnyo tobonaabona ne bakuwa ansa munaana gwe londa mweke namala bitu teri kibuuzo kizibu nga kibuuzo nga bakwadde ansa eryawo okugijjawo ogiteekewa nga yeeyo wali okulya n'okukomba essowaani ate wenye kiri habaamu baga nti zonna ntuufu ekyo tebakikkiriza according to me according to me ansa zonna sekoba oyise ako kennyini nyamba okansuuli okaleeta eno mu ddiini faate eno mu maddiini abasinga obungi abeeyita bakujjukujju tulaba nga zonna ntuufu lwaki eno ansa zonna tutuga nti ntuufu kati ate bw'otuuka ku madiini zonna notuga nti eddiini zonna kireeta naawe ogudde ng'oli aga ansa zonna nti ntuufu bw'aba agudde noona atugamba amadiini gonna nti matuufu naye aba agudde daawatul anbiya bannabbi bonna daawa yaabwe okkoola kwabwe meseji yaabwe yali emu 25 suratul anbiya wama arsalna min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun atugamba allah mutonzi w'ebitonde byonna tetuyina mubaka yenna gwe twatuma okuteko nga meeja mubaka kwali gamba bantu bali nti abange waliwo package y'ebikolwa waliwo seeti y'ebikolwa byemusanga okufeffetta byemusanga okugyamu byo mumuteeka wabbali mubikolera ate omu yali meseji y'ababaka bonna jana musuratu nahl aya 36 walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula buli bantu abaali beetaaga okutumamu omubaka allah omutonzi w'ebitonde byonna atupakisa nti buli bantu abaali beetagisa okutumamu omubaka yebatumamu omubaka bw'osiriikirira ng'ennaku z'omwezi ez'olwaleero ziri 16 omwezi gwakuna omwaka 2046 nabbi yafagwa 11 sallallahu alaihi wasallam waliwo abaddugavu fa balinamu olugezigezi naddala fa bakkiririza mu by'obuwangwa nti bye tulina okusinza ng'abaddugavu balina mu nsonga zaabwe munda muli baga nti nga lwaki omutonzi waffe fe teyatutumira mu ki naffe yanditutumidde mugani waabwe tetetuli bantu lwaki bannabbi bonna beeru tuliba olugezigezi lwabeeru kati fe ababuusa abeeru fe tulina kusinza naffe misambwa na lubaale kyenjagadde kye kino
tubuza abaduga bonna balina okwemulugunya okwo emyaka 14 emabega wane Uganda waliwo bantu ki abali bagwanidde okutumamu ababaka population yaffe nga Uganda yali Uganda by then ndoza yali bunyolo nga bunyolo ne Buganda nga Buganda nankole ngani bani abali betaga batumwemu omubaka kabalega ndeka tunsa mu kintu zeni msajja Muganda kintu oyo oba yaliyo nyina simu mubi sagala kuvola Buganda nenze okubayo nkutankana naddala ensonga zange byensomye ku kintu binaganga kubakati kintu nente atente yote batubu yaji yajigula oba bamuwampu oba yagula ngule munyambe ko seka kama mwe basomesa kintu entajijawa yali bata trade yali anti exchange nani kintu nekisolo kisolo kati oloku bente kisolo kati mutulina kati kisolo yaliyo wawa kale mkale waliwo kuwanyisa wakati wa kintu ne mwame kisolo ne kale kisolo no yete tumanyi nyo bimukwata kati kintu ono bwe yafuna ente munte munda mwe mwali efumbiro lye yisa oli munyolo kati osekati senyongo omulamba anti ngefumbiro li wakakati nize ninde nte empereze busobo omuddugu nonsobo okuyiyi sagala temunjogeza bingi sagala nje kubakati kintu atuka okuwoowa alinye wa mwami gulu kwalimu okwambuka oba okukkirira mwalimu okulinnya kubeera ne kabwe yaggwa bakka twakawulira kaka nikange eweddi bakka bakomewo ku nsi najja tinnambi kati omuko yali ndoza ya yakulemberamu emikolo baali bamuyita mwami Kayikuni kati wakati mukukka omuko w'okubiri mwami Walumbe nabye neyesiba ku mwannyina nga balina kugenda bonna ne bamubuzaabuza ne bamubuzaabuza n'abalemerera kati mwami Kayikuni nti tumuleke tumugende naye nange ngendera ku njamu mwezi bwe batuuka eno nafubutula Walumbe amutwale namukulirako ku lw'emiti yanabo bayitawo ttanda mbu okuva eyo mwami bwe bamuyitanga Walumbe yabulira weewe ng'oluta abantu ate taddanga nti lwelumbe luwola kitegeeza nti baba mutwale singa n'addamuwaali kati bwe biri bwe tugattagatta byonna ebyo bituufu obukkiriza mu bwomu bwa nnyini nsi ye meja meseji y'ababaka walakad baathna fi kulli ummati rasula buli bantu beyateeka weyateeka lyo omutonzi w'ebitonde byonna beyamanya nti nabateeka giri gye bawangalira ng'ennamba yaabwe yali egwana okutumamu omubaka yagitumamu omubaka nabubaka ki obukulu ani ibudullaha kubategeeza nigwe balina okusinza naffe bwabanga ne nabbi w'omulembe guno yafa sallallahu alaihi wasallama n'alekera enteekateeka omutonzi w'ebitonde byonna meseji nakati ekyakaabwe أتسمع حديث يا عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن نبي الله نوح عليه السلام نبي الله نوح عليه السلام
lama habaratuhul wafat watuka mkasera kukufa hala libni agamba mutabaniwe omkwanawe ya bunaya mwana wange inni qasun alaika alwasiya nyine kiramu kye nyindo kusibirira kenda kogera kyogere nyine kiramu kyange cyumubere njyago ngera kigamba bugambi amga amuruka bithnain nkusibirira mu mbere yakura gire bintu bimeka bibiri wa anhaaka an ithnain nenkwebaza nenkwebaza seko waza yenna ebintu bidaga bimeka bibiri ulira ti yamulabire kyase ekyasoka amuruka bila ilaha illa Ekdame yange lisokera dala mwana wange nkusibirire kigambo la ilaha illa Allah nkusibirire nzikirize ete kwa kakasa tewali wachisinzi bame butufu tekiri bagawo tekiri watete kiri bawo illa Allah kujja ko omutonde bitonde byonna Allah okumula go buzito bwe kigambo kya musibiride namugamba law anna samawati sabri amaguru musanu wal ardi law anna samawati sabri mutabani wangi ekigambo kya gamba kinene kizito kya bei kya muwendo okutuka kudala nga singa amaguru musambu nensi musambu wudi ati fi kifatin biteke bwa mukibatu kya minza wa wudi ati la ilaha illa Allah nekigambo kino kya gambi ekikaka tewali kisinzi bwa mutufu kujja ko mutonzi wa bitonde byonna singa amaguru musambu nensi musambu no kiriza mugongo omutonzi bitonde byonna bino byombi bitekebwa ku bibatu bya minzani ebyenjawulo rajahat bihinna obukkiriza mugongo omutonzi bitonde byonna businga obuzito byonna ebisigadde ensi musanvu n'amaguru musanvu walokuba yonna bidada bideeti kino kigambo ekitayuziwa yuziwe kitayina kyoyinza kukipima nakyo lwaki kyogera ku nnyini nsi tumupime nakyo tumo pimenaje hadithi wewe unzikira wali yamuga chokubira namuga wa amuru kane kirala chenku sibirira chenku lamira subhanallah wa bihamdi kigambo kiddinganenga ensonga jiyamu rwache che kigambo ino kiddingana fa innaha salatu kulli shay'in yeswala yebitonde byonna ebitasala ngawe tusala biddingana kigambo ekyo yeswala yabyo ensonga yokubira ku mwendo gwa subhanallah wa bihamdi wabiha yurzaqul khalq ebitonde byonna Allah bigabirira isa ku kigambo ekyo tuche kwate Allah tugabirira obugabirira ne wunyisa basigadde namuna ngo anhar ensonga zeggana anhar nkugana shiriki kuma obukiriza mu bwomu bw'omutonzi wo tumuteeka nga ku level yemu n'ekitonde kyonna waliwo bikolwa byote kwoka kisanti yekaya abikola tumenyekanga n'ekitonde kyonna tukiwanga tuwabanga yeye bikolwa yeye sigaliza noje chikula kimuno kitike kitu wano betuba bakusidi kile obudde bugenze wali we bikolwa ngo mtonzi wa fiya byesigaliza ikaya alikola abana bibati kabazadde abana banji batu tike chikola choku balabirira si chafu tulifenna betulabirira fetu abatonda batu tike chikola choku bategekera Nebiva mkubitu tika, feka njini fetu aso kubie tika. Hajijibri ugazira waka angabana mbola labi dida. Nosu langa tewewa se, okukaka na ngateweko mese kuzana. Mboja kuzana deba meka. Mboge nukso. Echiko na chicho. Katinuha alaihi salamu, agama mitabani wente. Mubie mkwe waza, echigambo shiriki. Waliwele kwa rango mtonzo wa fiyabisi, gariza ikaya mikona. Tugabanga kone ekimu bazadde bannani oba tudetu tudetu tule n'abaana ekikolwa tukyejjeko feka nyine tukyejjeko nabo tubagambe bakitujjeko fe mukulabirirwa kw'abaana atuyisirizaako buyisiriza yensonga lwaki taata ne maama lwe bafa abaana si sure bafa otherwise tuba kubanga ddala fe tulabirira bwe twagifudde abaana bano nalio bandikoze batya balifudde Nuh agama mutabani ndo waliwe bikolwa byote ko kakasanga bwogendo bikola nyo na bikolero togama ngako ne chimu waliwa manya ne bitendo bikume nga bibiyeka anhaaka ani shirik nkwewaza nkwewaza okutaataganya ebikolwa mutonzi obiyesigaliza okuwako ne chimu ekitonde kyonna
Nkwawaza, ebiko mtonzo biye yesika ditanga boi nombi korela yeyeka, tugabaza kona ichimu. Nkwawaza manya nebitenu, biye yesika liza, okugaba kona ichimu. Walikiburi, nkwawaza noru mkuru, okuta uliza. Nandana konsonga zendini, bandi wetogira kubukiriza buno, mubwa nyini nsi, bandi behuzo mtuji ya somera, aina sede mmeka. Mukubiga tanga tabafundi kila baina kunye keri wazi na chimoge za wawu. Aina. Kwekwe kuza. Nabibu ya liani nyonyolo kwekwe kuza. Sallallahu alayhi wa sallamu alayhi al-kiburu. Chibaita kiburu. Bakwalul haq. Mutukugana mazima. Orwani ya gogende. Wagamtu nazi. Mumbera ya kunyoma. Aina kachiba mzara wa. Boyogere na mbaga na ngoyogere mazima. Tuse kukubamu tuwe chitulabe. Ani ya kuzara wa jaji yaavo. Kukakana ngolika nyoro. Apo gira bacho bachi? Banyoro. Ganda tasura kukubira. Kwe kuza. Omwava yogere de mbaga ganga. Yogere kumiku wacha kumutonzu wawe. Bamu kunyana wana juwa. Mwere ya tuzije. Evyembi inti eroru sibubaji kuwa. Elano bavira. Novu niri ya dara wakati mkukiriza nchi chitufu ndari kanda kora mwesu. Wa anahaka ani shirik. Mutabani wange nkwewaza. Okutaa tada nye ukiza mbunu kwa njini nsi. Mwese mbeleze chitonde chumna. Mikwazo kwa mga tumaliza. Ebitonde niyo nari gagawade. Tusigalenga tukanya. Mtuwali wali gagawade. Mchitupa chanyo echo gaga. Tuchichiwe. Tuchiriwe, nyinga tu, mpona, nyinga tu ina, ekomo. Banji betutu kama aso gaga gaga, tuwela vile ya tutonda. Mtu asoro kutasara, mganga, mganga wa, kunduka wa. Mbulidua buwe mvao. Mbulia mbulidua buwe mvao, kubomu gaga, mganga wa. Taya gali, atena wakali moka manji. Kati kubabi yu mtonzi wa fenomu gaga. Kusaidi yu mtu wa fanada kwa hati. Ani hawa sinze bei. Baba kule voye mwa kubaka sinze mundi. Wanji. Kubaka sinze mundi. Nuhu alayhi salamu. Yasibiri la mutabaniwe. Dawa ye. Kuchigambula ilaha ilalaki ya musibiri. Bukiri za mwongo wa njini nsi. Ensonga namba kumi la bilu kwetu kumye. Bukiri za mwongo wa mtonzi wa bitonde vyo mna. Ekigambo la ilaha illallah hiya da'watul anbiya ye da'wa ye yali message ya bannabbi bonna basala nga basala basibanga bannabbi abenjo baina bi basibanga nito bigatta na byaffe tuli fenna eswala zaabwe basala nga nyensala yaabwe ne byetusala ne swala n'omwendo gwe swala byaki byanjawulo kikyo kitugatta nabo ekigatta bannabbi bonna message ye yeye kukiririza mbomba nyinisi. Kwa Rabi de Musa alayhi salamu, ganda bi swala alayhi salamu, isirai wal mi'iraj. Bamula di kake swala makumi ya meka. Atano. Agapki di danasanga Musa, Musa wa nchibga. Zini meka ki atama. Osaga ne dunie. Uzituwala. Kumukome lelu ya abyo na. Bata yuma Musa kendeleza kwa zisi kala meka. Elam Musa wa nchibga. Dayo. Inze nabantu bandubatu lani kako. Na ye na zozu wali nga luchi. Njagade mwendo guwa swala. Musa na bantu beboba li kumeka. Fetuli kumeka. Kati waliwe njia ura kati webi kuruwe bisigade. Echiga tabanabi voluna. Ne Yesu nga mwari. Bantu wano kubato mesa. Bukiri za mbomu wa njini. Bukiri za mbomu wa njini. Ye yali meseji ya baba kengo. Ye gamu mudachi kantono nyotu sari. Naam Sheikh. Alaykum salaam. Ka anna kagalim. Musiba mungu olinga mugenyi. Tewe yitikirize uri kubugenyi. Oy mugenyi gwe yagalo tubulira oy yagalo kusura. Wano uwo. Naam Sheikh Usam. Akakwa kulize jano yingire byo nawe bikora. Teka obukiriza mu bwo mutonzi okumeza ogende mu nyanja.
oliokola be kati atebo ine chenyume cha shiriki abali batambuddeko okutuka kusawe entebe passporti josuka wanji passporti bagendo jikiranga yeye ni babikula wabera visa bajja bakwetegereza bwe tuba ino kukutambula ofulume bango ingire ndala bakwekebe jjabati wallahi ngo inane wote ko mugugu ne baguletera ambwa esese toba mulimu enjaga mbwa nebukira bukira ku migugu bwe jeje unyawo nyako nsigiramu ekifananyi ku lunaku lw'enkomerero teko bukiriza mbwomu bw'omutonzi bitonde byonna ku meeza ogende mu njana saballa tuwo okwegendereza empagi eyo nga tukyayina waakakisa nam nabe tuli Bulaaya akasente tusinge kaweereza waka nyenda banga basi kasozi nabanga akasinga ketuliridde wano kyovala bule boogera kudde ko muntu atabuka omuzawo ja tataweereza kandi Allah tuwo kuweereza nam tabani wani alaikum salaam. Qur'ani tujongera obudde. Olunaku teruzibanga nga togitunudde tukikolanga. Nga lwaki wanga lukweza emyaka gyonna nga Qur'ani togimalanga ko yadde omulundi. Gye bali awo. Omu. Nga agenda mu myaka aga. Nga waliwo essula gyatalabangako. Nga nayo? Tumulabangako. Nga bw'otogera asome Qur'ani adda wali munnaani. Endala zaani atugani tufeeyo nnyo ne Qur'an tutegere message isa wiki buli wiki yonna namba giwe aye kul a'udhu bi rabbin nas gyoba nnyonnyoka ewiiki yonna namba wallahi nogenda okumala omwaka nga aya za 50 wiki ziri 50 mu mwaka emyaka gyebirize aya zo 10 emyaka gyo 10 kitezo waliwo bujo kutuka nga aya buli gyotunuulira at least waliwo ekijja musomesa amin Allah obukkiriza mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde omutonzi w'ensi yonna atugancha mirimu jafe jiki alimatiga bwe kabaga ke kwa kulizo kujikinda ona afunye mu kwera likira atenga mutufu bwe baga ntoko te ko bukirizo bwe kumeza tukebere mirimu njo wali wo ku ne kirungi tukyali baramu nsaba Allah tuwo kwetereza Sheikh Umar wa alaikum salaam wa rahmatullah. Barakallahu fiik. Omwana anawoleleza bazadde be. Ate ko kumanga yasalirwa haqiqa. Kati gomany aji kasuzi. Eswala tukumwa obudde bwazo tewali. La manzani tutegenga amatu amasimu gavu balangiridde kiri kiti eyo. Tewali buzibu. Naye tewaliwo nsonga gye tulina kussaako liiso joji nakuuma butiribiri nga shahada nga la ilaha illallah nga bukkiriza mu bwomu bwannyininsi kabuseerera tuwedde tuwedde nsonga namba 13 sababu najati minannari gye tujja kutandika tujja kuddamu tunyikize eno tugende ku 17 omuntu okuwona omuliro bukkiriza obwo bwe butabaawo ekyewunyisa yenna aligenda mu muliro ng'ekimututteyo nsonga evudde ku bukkiriza ate oyitagenda kuguvaamu ensonga ekutwala mu muliro eve walala waliwo essubi oguvaamu ne bwe buli baddi keeva ku bukkiriza mu bwomu bwannyininsi abo tebava mu muliro khalidina fiha abada ndabeyo omukono jazakallahu khair zonna empagi zino nnya zili kweli kuziripotinga
ensisira ye yaffe y'omukyalo erina empagi ennene wakati ensonda eno bw'egwamu ensisira esigalawo eno empagi ennene ya wakati bw'egwamu ensisira yonna eba eggoddemu naam sheikh waalaikum salaam warahmatullah nsaba llah kitwe ya rabbi haji bashir waalaikum salaam warahmatullah message kusinza nyinisi olusinza olutayita munnabbi ono teriyo nabbi yatuma yaddongo baka tuyite muiye akasinga okuntebekeza ku kigambo ekyo omutonzi waffe ye bw'aba atukolera byatukolera talina gw'ayitamu okisijeni waffe aba kubanga alina gwamutikka ono yennyini nga talina ddayo gwe twanditumye wangi sisitimu y'okuwulira n'ey'okwogera nga gwayitamu z'operatinga ono yennyini we yandibadde atukanika wulira obulago kyo kyayogera bulungi makanifu abikola najja kati aba akyabikanga ndi wayo boddayo mungambye bw'abanga byatukolera ne bya operatinga mu bulamu bwaffe abyoperatinga direct bano si tetuteekwa kuyita mu kitonde kyonna bali batuwa emmeseji babeere basomesa baffe bwe bamala otuyigiriza baddewa kyovola wallahi mu bimu ku birambika obutuufu bw'omulamamwe gwe muliko bano tusabira basabire era bw'oba ogerako Isa alayhi ssalaam Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nabo beetaagu tusigale nga tusabira baki basabire sikusaba basabe sikubatuma butumi naam Isa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh maskin batusinza lwali ffe tuteekwa naffe na oba balina kitabo ky'ekitukuvu eryo essabo we basinziza mu kitabo ki wama Isa alaikum salaam wa rahmatullahi jazakallahu khair e Japan bwe bagenda okusala subuhi ye yawano omujapani nga yakyaddeko wano natusanga mu Isia adda wali wabbani ne banne bajemu yabwe y'olu Japan twawukanira bwe eswala bwe gwa bwe twawukanira ne kasita Allahu akbar mujapani akiza ukiza ndiba kyebogera akimanyi n'ekiddako akola ki bwaba yafunye wuzu yennyini gyafuna yaseka kawumu kati gwe bw'ova wano olagawo kati oba tubuuze n'abala nti oba bakola yoki sijjaba sijjaba sagala bagamba bali nti oba bakola yoki naawe gwe ali wano nkubuze osagaasaga naki naam sheikh waalaikum salaam tewali mulimu gy'emyaka kkumi n'okusuba nga nabbi ali ku mpagi egi sallallahu alaihi wasallama abantu nga kaweefubeewe abantu bagenda okukola nga be batuufu bo bokkola ne bwe banaakola ekitono nga kinaayita okusinga ebingi ebigenda okugobebwa allah tusasi Isa wabadde ekyokubiri tayibu seka sufiyan naam mutabani we wakati mbi okumulaba nga mwana wange musoma nnyo oyambe ku banne siige malame gaffe banne mwagalane baana bange temutundanga ennyumba eno mbegayiridde edda malame gaffe oba ogawulira kumbe ne wawaddeyo nga wa muzikiti bw'otegenderezaawo nabo batunzeewo Nuh alayhi salam yebye byonna oba batonda bakole bati la ilaha illallah kyekigambo kya musibirira nekigambo subhanallahi wabihamdi namwe waza bimeka bibiri seka kawuma kagambo kaluma ate nga ke katuufu
kala bana bayino babulako kala tenga simu bubi nina mukwano gwange jajjange jajja omuko bachala bange bali abo am kawimpe mbugo bakumi ekifo kya kitaawe emyaka naye nakiwulidde eggulo nga baagalawo miliyoni ebe mwina sweri yawumba awa wagulugula baagalawo ebe bina era oluvannyuma lw'ekiseera baguze kuba kati bamuzeyi naye agula ku baana abaana nabo batuuse ekisaankiza nti batuwezi batuwa wallahi ne boga nti banziika wano baleme kutunda bakusengulawo vaawo tutundewo ne bakwolekeza eyo ekatungo eyo munda eyo pakati muze nayera naoverobo kirabo kubeera ne bwandibadde ggwe vaawo vaawo kakaume kigambo ngo tugambe kinene twagula ku baana bagenda gula ku baana aji kasozi wagula ku baana kubaki tuyongera muzeni herema mpulira sesola kwerema nze bazimbe katoziwanze noziwa abaana baziwane bazimbe boba nabana ne Allah okimanyi nti ne bwe bazikola bakusalira amagezi ne bazikubako bobe bibi nze bazimpe boba zinzibe ko bubininga ne hey kwate kujamba lyangu bali soberere banzibe bubi nenga John nalira byeko ee kati musajja mukuru yego lima badda afira mukatunkuma Imam Muzaifa tugalio. Naam. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah. Buli muntu bazate fetu zimbiza broker number 2. Wallahi wale bintu nga bili nga byakusaba. Ngati kugee mazima. Wale we bye tukola ne wewe mato badala twakiriza nti omutonzo bitonda aliyomu. Okimanyi tambuli fire yangu jeke yao nozo nazili mbyuma. Nenga bakwese bakiriza mu bwongo omutojo nga jeke ya wano kuli kufu nenga bakiriza mu bwabera pale zili yero sanga bwachi mesola ajira kujiza no mswati nenga lise limbo litulinda mu pipayo babanyizeo tebanye milizo muzikiti nagudde wetu gallatu sasa kiga wali wa masjidi baina sereze babadde basonda milio nga 3 za olwensonga yabwe zawezewo we mu kitundu oba 2 mbwa miyo bayima mayi bili ambase banga basilamu sente zigenda kugwa mu ngere sente we monika katuweze za yemo kinana kusamwe ndogo ekira basilamu ne bajino nayo wo mwani yabadali yanga bazze na majambi eliye mwe kinana abakiriza mubwo mubwo mutanzu ebitondo ngatoyina boze ganiro orende tuba bali wamnga zidu kujisha zugogwani ero mwanikanga ayingira je zili ngana abakiriza mbongo mutonze bitonde seleza mwa baje mudi kuzanti a twa tote kamizi zo twa zili imamu zi Allah bar omano ya kudenti obukiriza abafe mbongo mutonze bitonde yara banga babu abdo musingi tuli mu tobazi ate twazimbize namba 2 Izita yidde zenyine ateze twatadde mazzi kati bisebuka kati tobole kizimbe kya fechiria one bizibu byacho kinywe da mazzi sagara kanti gegalia ange kiteze tucha ina omkisa gwa bulamu okwetereza na Mohsen
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayyib. Gena masu, matasoma nabo. Kuwalele zebu. Wallahi. Neri avan. Alayhi salam. Ba Ibrahim. Yaqub. Lukmani mwana wange. Abazadde n'abaana. Tukope bali. Barakallahu fiik. Abazadde tutuza abaana mukufana na bali. Bivude obulungi kusaidia yani. Kuruna kubuli yisa pena tugena kwetaga baroya mulaini mwakiretedde. Tuina ye misango tuetaga abatuwolereza. Baba tuwolereza we bali. Bonna bo bagigana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wali. Na yaka kwa kulizo uwelereze we. Nebo limo mwana mwusa jida hakika. Aka kwa kulizo uwelereze. Allah atusasile. Nami imami shufu. Waalaikum salamu wa rahmatullahi wa munnange kati atoru muna aba miradala nababiri ne bagana wallahi eche chigamba ukimanyi ne baseka te chatulese wabo baseka nafa basinga tuline namba jitu jitusobola baseka inaba nababu obo sagara kuyingira mbinje na ye kigambo kitukwate ko banaye ojaggano bazara Allah senda zikura bidira abandi kati kiri joli oyagala kufa yo kubago oba kuba muganda oba kuba neyimba kati kusala okuli mikono njo sente zo baneyimba bazitwale bena mbutu tutu ba kubera selfish bwe mukiita sente zo nane zikwera mbabiri ngo wanayi batasuma gubamu ngo ino mutimaji ero kukakana kana kalibora bate kasuma chenga kekazanya nebano nga nako kati songa ata wande nyize umana wogo nga Allah senta azidezi no zara abana vongkaga mba satu wanji abano onye abalabidiza mamuliko wote bachama ngo kati vodabe cho chama wanji kukwa Gonaba costa bili zitwala bana ku masomero. Wano wange mu muteko ngo. Mutu foliwa bandu nga labira ndanga haji tuna mwesi bako. Ku sedeza ina no bwana na bumba. Imamu Zaifa tungalewo. Jazakallahu khair. Seka yata gederu alirum ki bitonde bidala bisala mu sala yabyo. Muhadith ya Abdullah ibn Amr. حان الله بحمده فإنها صلاة كل شيء وبها يرزق الخلق سبحان الله وكتبه تغسل الدرسين يا ربي أجد فلين سونغا كبكري زابو أثمو يي وبتو كوميرا أتو كتو جامون سينغا يسير زاكو الدرسين نغا تولي بكري زابا تاينا مون سونغا يونا مبكري زامبو موغي نزدر يا فيه
Nemi kwa nunja fe. Sabala inji wazenda la sezifana neno. Ngazo gira kubungu kwa njini nsi. Chechitume nyane nsi. Sabala jituwe ugire ya rabi. Sabala wechitwa mtonzi wa fena. Teko mkisamu zadiri ya fena. Atuobu we usubwe dunia kwe dunia. Kubakiri za mbomu uwe. Taina mwendo guna. Sabala mtonzi wa fena tuwe ugire dunia. Nga isa kubukiri za mbomu uwe. Bwa nyikiza mitima jafe montegira yafe mundaba yafe mpangala yafe. Tumula janira nyikizo bukiza mbomu uwe mundaba yafe. Mpangala yafe. Montegira yafe. Nembula mbwa febo noktuwa izawamu. Subihana rabbika rabbili izata ama yasifun. Wasalamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wasalamu alaikum. Mpuzi tuwe omni mbetu kula guma nyidwa burundi.